Era tuliwo
Monson ni mbananga tijirile ku protocol aye mbaye tichidibu galiwo ni chairman erosify etutwala kana enamutumba asukya ku akopere ku maina Wanga tuwali mtu mlamu wa tayo mna. Wanga kwewe kaa, mbongo fu. Kwa kutu kili mbongo fu kili mbongo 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 mbongo.
n'ekigambo kya mazima twegayirire mukama Ai Kristo Katonda fera jyetu wa ekitebwa neri kitawa taliko masoka n'omwoyo gw'omutuukirivu kayingo w'ekisa era omugabi w'obulamu kawakawone bulijjo n'okutuusa emirembe n'emirembe amina ekitiibwa kibiri patri n'ebyomwana n'omutuukirivu kaakano gina okutuusa emirembe n'emirembe aye alina obuyinza ku bafu ne ku balamu nga kabaka atafa era eyazuukira okuva mu bafu kubisa otunda bafu w'amazima olw'okwolola amateeko nakwanyina akatonda omulongoofu kayingo mariye engeri yadinati okw'abatume abatukuvu era abatendebwa okw'abakitaffe abatukuvu abaagazi ba katonda olw'okwoleza kwa bajajja Ibulayimu Isaaka ne Yakobo olw'okuwoleza kwa mukwano gwa Kristo Lazaro yamala nakwenya mu ntaana era n'okw'abatukuvu bonna n'omwoyo emyoyo gy'abaweereza abo Dawson Wambi ne Robert abatuvuddeko ogiteeke mu weema y'abatukuvu ku luuyi lwa Ibulayimu Omuwumuza era obabalire miwendo egy'abatukuvu naye naffe otusaasire nga omusaasizi ne mu magazi w'abantu Chapanzi nabulira ebigayiri mukazi wa Nabali ngayogera nti laba Dawudi yatuma ababaka ngayima mu ddungu okulamusa mukama waffe n'abagwako naye abasajja abo baatukolanga bulungi nnyo so tetukolwanga bubi
So, tetulu wanga chintu chona, ebanga yona, netuwa mara na tuwera na bo. Gwedwali munsiko, babanga bugwe, jietuli, emisana nechiro, ekisera chona, chetuwa mara na bo, nga tulunda ega. Kale no kakano tegera oroze chonokola. Kubanga bamalilide obubi kumukama wafe ne kunyumba ye yonna. Kubanga omwana wa beriayi eyenkani dao n'okuyinza omuntu n'atayinza kwogera naye. Awo Abigayiri n'alyoka ayanguwa n'addira emigaati ebikumi bibiri n'ebita bibiri eby'omwenge n'endiga ttaano enfumbire ddala n'ebigero bitaano eby'eŋŋaano ensiike n'ebirimba kikumi ebyemizabibu enkalu. Bibanje no ifeto atwa tulibako wano ba kyalo kino ai aba famire y'omugenzi wandi Dawson omuwawuzi wa pulezidenti abayoyoyo mukatonda n'abalizi mwenamwena mutibwa yonna. Kiri kintu kyakunyolwa nnyo kubanga nekikutuukako kiba kikuleka nga tolungi mulamu. Ngenda kwogera ku bintu nga bisatu. Olunaku olwo nali ndi office saawa nga 10:15 ninfuna essimu kuva police post ewawano. Omusirikale wange n'ankubira n'angamba nti basa omuntu omwayi w'ente, I think that's the right word, omwayi w'ente bamutidde mu kibira. So emmotoka yange yali egenze e Kampala ninkwata mayisimoloka yange ninvuga ningenda ebusembatya ninfunayo emmotoka ya 99 nitukwate ekkubo lino n'abasirikale nga twakaserengeta wali wansi ekkubo lyali lubi emipiira ebiri nebwatuka n'abasirikale katono bafe. Ninzirayo ninona emmotoka yange ntono ninvuga mpaka kuja kutuuka wano nga nakayingira awo mu tawuni nintuuka ku mulambo gw'omwana ng'amaze kufa. Ninvuga ningenda mu maaso nintuuka ku gwa muzeeyi naye nga yakamala kufa. Abantu bonna mu tawuni bonna nga bagaddewo nga badduse tewali omuntu n'omu. Abasirikale bali bateekamu emipiira sipeya nebajja netugenda eri wansi mu kibira netulaba oli yali afudde nga tunwa wansi ng'ali wakati w'ente ze ng'ente nga ttaano oba nga nnya. Netumujjayo netumuleeta wano awo wona ng'abantu tibaliwo nga balese ekitundu nga batuse. So nitukola enteekateeka nitubatwala miganga sawa nga tano nyaze ekiro nitukola postmortem. Naye kyakunyolwa nnyo kubanga nze gwe najja wano mu biseera bya bulungi ng'abantu wano batambye bakuwa bannaabwe bwe najja natuukira nsinze yegombolero erisingayo
Yes, jamwe mirundi mingi nga nsomesa community policy. Bwemba ndimba abakugombolora n'abataka n'aba LOC nyina ne fana jwe bantera babina. Na yewe na ulira nti be bantu abakoze ekikolwa ekyo. Na yewe uzalingamba abantu bagalachi munseno. Kubanga nasomesa ba LOC bonna Nisomesa n'abantu bonna ate nimbasomesa okutatwala mateeka mu ngalo. Naye kyakunyolwa nga bwe ntandise ntabe nali nsomesa ndowooza ebigambo byali biyita mu matu oba waggulu nga tubakwata. In fact biina na NGO buli gye mpita wano nsaba kusomesa na katubabadde bakampita nti ngenda kusomesa naye ndowooza sigenda kubeera na makulu kubanga osomesa abantu nga tubamba abantu nti edda nnyo bajjajja baffe baali batya ensolo nga bw'ogenda kutambula bagamba ensolo genda kukola ki kulya mukubo ate n'ensolo we zaali nga bamanyiiwo naye ennaku zino ensolo zaafuuka bantu ensolo zaafuuka bantu twebuuza nti bw'ota munno ofuna muki ekisooka okufa kiragiro wazaara nti i oteekwa kufa era naawe ng'omanyi nti ogenda kukola ki kufa so ffe nga poliisi ekikolwa ekyo kibi nnyo ate tekivumirira ate bwe naali nabagamba nti omubaasi walinga nze bwe najja wano wano musooka mwina intimidation y'amaanyi nnyo mukozesa politics politics zigenda kuba developing because abantu muleeta politics zamwe nimuzimikisinga na poliisi poliisi bwegenda kuteeka actioni esimu zituse wano zituse eri nimutulemesa nemimwefu kubanga nze ne bwentambula ningenda n'omulana najja naye nga tumumanyi kyakukola kibula makulu so nga nzize nga batandika kuntumira nimubagamba nze kindeese wano kukola ngenda kukola bwe naamala nkole ki bateeku bumu kati nyina abantu 17 bemaze kukwata abali mukomera failo zaffe zitambula bulungi so omuntu yenna eyakola ekikolo ekyo yaga kukiripitinga nawe mba siriiwo failo tevunda ebeerawo bagenda kujja bakukwate naawe olabe ekikolwa kye wakola obonaabone oba bakupanishinge bwenyinza kucyogera bakupanishinge ekikolwa kibi kye wakola ngamba nti singa abantu baali batembereza nti muzeeyi yata amateeka gaaliwo amateeka gaaliwo ffe twali tujja tubuulirize tujjeku omulambo then tukwate abo abantu be twali suspectinga tubabuulirize tufune kituufu naye omaze kususpectinga nti omuntu oluusi nga talina ne kyayita kubanga abantu innocent people are dying innocent people are in prison is languishing because omulimu gwaffe gwa kukuuma abantu n'ebyabwe naye bw'oba oserengetako katono bigamba nti tubikola in reason namwe abantu siyinza kukola mulimu gwa poliisi nga DPC nga siinamu abantu ate kye nakola kugamba nti ngende ku ground nkwatagane n'abantu then n'obutasoma byebise disitulikiteni abantu bandize ne bamuyigirako abantu bandimubuuziza abantu kati mwemwagala kumuta